Karia goka nekete ndo buli ampole. Kiabja chitia. Au. Gabunga. No wolu gavi. Mchibi. Mchibi. Ndugwa. Babera bati. Bavanga bonna bali wamu. Basulanga wamu. Kuchalo chechimu. Bwe bagenda ngo kuyiga. Nga bagenda bonna. Mchibi. Aina mukazi we na akana ke kamu. Bali abantu nga basatu. Basatu awa kababera obokka. Gabunga. Aina bachara we. Aina abana. Tuluite lwebe ya. Aina abakoza waka. Nga abantu bayiti. Nga abantu bayiti livu. Awaka. Bwebage nango okutte nsolo. Nga bajigabana mu wakati. Bwebage gabana nga mu wakati. Mchibi nga atwala. Gabunga nga atwala. Olw'obungi lw'abantu ewa Gabunga. Bajiryanga mu. Kiro kimu kya bbulu. Kya jjugulu. Nga mbazi wedde. Ewa Mchibi olw'okuba ali omu basatu. Nga n'omukalu atereka. Kakati. Lumu bagenda okuyiga ne batatta. Mchibi n'agamba omusajja ono aliisa mululu. Kati agenda kulya ki? Zeno nina omukalu. Niye yali anaamalawo. Kwe kuleega engoma yeye Gabunga. Ng'amuga nti mulya gujuba. Olo Mchibi yaleze engoma. Oluga. Yaso sokoleka. Agamba akuba. Hey, amdulira n'olya ki? Nina omukalu. Hey, amukudalira. Aloza aliisa mululu. Mulya gujuba. Mulya gujuba. Lera anabulwa. Kanalira. Gabunga. Gabunga ulide. Na ye kwe kuleganga. Yanukula munne. Akali akoka. Kuba ya aliomu bwati. Olona ya akuba. Akali akoka. Keke tendo uli ampola. Mchibi olokuba alia yeka. Aliomu na wakana ke. Ya aloza nti ali ampola. Akali ya koka, kekete ndobu liyampola. Mwaleme kutuga amba, mbabe mamba bakali ya koka, bali ya koka. Ne Mchibi ya chitegera. Bobo gere la mungoma. Ya uli le ngoma ya Gabunga. Najja, na murumba. Na mugamba, na ye, uweweza ko uweweza. Luwakuwa gere na ye chokola. Chokola. Bobato ya gara, kuda muku yeya. Mpaka na mbili wako, ebanja ligwe. Asaba, onamu kanto uruja lumareko. Omwano wange tajia kujamu ebyo. Oliku ya kugenda nganyize, narege iye, ngaya nukulonu. Gwegufu kumbara kwa abwe, bwabiria. Bwawoza. Mubiru. Bwabiria. Bwawoza. Bwawoza. Bwompaka, idiwane wakate kako selu ukurengeja, simanyu nanguira. Bwompaka wala. Gwembala gwabwe nga gukwatagana na nogwabe mamba nogwabe mamba nikugenda maso ntiriya akali akoka kekete ndo buli ampola kati ne bali okabongeramu sirya mamba amazinywa olwokuba mamba ya manyi okujja ekisoko ekyo nti eyina amanyi kwe kugamba nti gwendisanga mmenvu nebikutali birya eno si mamba gyemanya bulijjo namakaka